Poliisi etaasizza omusamiza Ivan Muwanga ku kyalo Lunyerere mu muluka gw'e Kammengo mu disitulikiti ey'Empigi ku batuuze ababadde beesomye okumumiza omusu nga bamulimiriza okusaddaaka abantu ku kyalo. Kino kiddiridde ono okusangibwa n'obuwanga mu masabu ge ko n'amagumba g'abantu. Bano okutaama kigambibwa nti omusamiza ono Ivan Muwanga aliko omwana omuwala gwe yali agoba emisinde bwe yalemererwa okumukwata okuloopa eri bazadde be nabo abaatemya ku poliisi. Era ndowooza embeera eno yavudde ku bbaluwa twawandiise nga twongera okwemulugunya olw'ekitundu kyaffe. Kawanga kapya tekaliko yadde ki kakyali kalamu. Basajja batadde abantu bano, bantu bangi bwe baakatta. Nga bataddeko emmeeza, nga bataddeko enkoko, bajambaza obutiiti, obutiiti n'eki n'ensimbi eŋŋanda. Tunula mu kamera, tunula mu kamera. Ntunuddeyo. Omusajja tumanyi gye yava oba Masaka oba wa. Naye nga ku kyalo kuno amateeka emyaka giwera 7 n'okweyongerayo. Poliisi bw'etuuse mu kifo kino okubako be yeekenneenya kwe kugwa ku masabo omubadde emirambo gy'abantu, obuwanga 6, amagumba n'ebisigalira by'abantu eby'enjawulo. Kino nno kye kitanudde abatuuze okuva mu mbeera. Poliisi balabye tebisobole kwe kukozesa kutiya gaasi nga kw'otadde n'okkuba amasasi mu bbanga okugumbulula abantu. Okusinziira ku defense w'ekyalo kino Vincent Miro, abatuuze babadde bamaze akaseera nga balaajanira ssentebe w'ekyalo kino Abdul Sennuga okuyita olukiiko olw'abaana abadde babula entakera nga babadde baweze 6. Abamu abakulembeze abandi tandika okuba amasimu waggulu kufuna obuyambi buno bwakubako. Naye nga ye chairman abadde mugayaavu. Omutuuze we alina leading, alina amasabo, tasobola kwogera kituufu. Kugamba mbu gwe okola leading ate oba otya n'amasabo kuba dda akiwulirako ng'alina amasabo. Omusamiza Ivan Muwanga ow'emyaka 29 kati omukwate awakanyizza ebimwogerwako eby'okusaddaaka abaana. Nsaagobako omwana kiro ewe baleeta agaba omwana yali akutte obutooke bubiri obutooke obwo bubiri ne tumugamba gwe mwana gwe abantu omwana yabuze wa Emakiso nanyini n'ebintu yange aliwo ogambe nanyini byo yewire wow si muganda wo aliwo simanyi gyali zisisaddaakanga ku muntu bannange njogera mazima agatakaawo ndi musajja mukulu siri mukulu myaka naye sirimba mbagamba mazima nze siri musamize muganda wange musamize. Bo bazadde b'abaana abazzi babula batubuulidde engeri gye babadde babulamu nga n'abamu babazuula battiddwa. Bajja bamubaaga wano omugongo ne bamubejjulamu nga baamala nammooza nga taliko musaayi yadde ne tuleeta omwana ne tukola ki ne tumuziika. Omwana yabulanga ava ku ssomero ne banne baatuuka awaka ye yasikatira mu keemabega n'akugamba mugende enzija. Kakati abaana baali ku muyembe be baamulaba ng'ayingira mu mmotoka ekika kya Alufadi. Ssaawa zigenda okuwera 9 nga jjajjaawe tamulaba. Poliisi era eriko akayumba mwezudde emirambo kyokka ekyaganya okugiggyayo ng'erinda ebbaluwa ebawa olukusa okugikukunulayo. Kyalinze court order tujje kubanga tuteebereza nti waliyo emirambo. So tukyalinze court order tujje tuziikula emirambo egyo eri mu nyumba. Babatuuze bavumiridde ekikolwa kino nga bagamba si bakumukkiriza kudda ku kyalo kino era n'ekikomera kye kibadde kisuuliddwa. Abapoliisi baatuyambye tudda ne bajja naye omuntu oyo famire badeetagawo nane tubamalawo bumazi bonna tuli banyiivu nnyo eri mu kitundu kyaffe ebibaddeemu naye abantu bava ati eri ne bajja tutabangulira ebitundu bw'ebityo. Nze nsaba abanoonyereza gavumenti poliisi eteekemu amaanyi abantu bano babaleete babakwate babateeke mu mbuga z'amateeka. Omutwe guli gwendabeko gwemba sirabanga nako ate mutwe gwa muntu mukulu si mwana muto si mwana muto ate kitegeeza baguleeseewo kiro. Olunaku lw'enkya poliisi esuubira okukunulayo emirambo egizuuliddwa mu kayumba akalala. Kati omusamizi ono akyakumira ku poliisi Empigi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.